Enakubera muzikiti nga ayira mikeeka. Oyina okubanga okola olabirira abaana ne mukyalawo. Kituufu. Ffe Quran wetugamba ne hadithi z'omubaka. Kati abaavu babite. Gye bali abawasa, mpozi babawasa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين abarungi abebitibwa hafidhakumullah mpulidde emirundi egiwerera ddala si mulundi gumu seebiri seesatu seena seetaano wabula emirundi egiwerako ng'omu ku baganda baffe ayagala okubeera ng'afuna omukyala awase n'owulira ng'abasiraamu batunuulidde enfuna y'omusiraamu oyo ne bagamba nti omuntu oyo tannatuuka kubeera ng'awasa nga jajimenti eyo bagizimbidde kubeera ennamula eyo bagizimbidde kubeera nti omuntu ono imma talina mulimu oba tannazimba oba talina mbeera emusobozesa ey'ebyenfuna emusobozesa okubeera nga afuna omukyala batera okubyogera ku bavubuka abaavu oba abavubuka abaakamaliriza emisomo naye nga tebannafuna mirimu ne boogera enjogera efaanaganako bwetyo kwegamba nga ye muganda waffe yenna ate atali ku leva eyo gwe twaliise omwavu lunkupe omunkuseere asembayo ye nga teri kubuusabuusa n'akamu n'akeddagala mu bwongo bw'abantu abo tagwanirako ddala ate ye kubeera nti nno mu nsi muno abaamu n'amaka kubanga mwavu lunkupe munkuseere nekibeera nti baateekawo akakulizo ku muntu okuwasa oba katongole oba si katongole naye alina okuba nga alina ennyumba oba okubeera nti alina obusobozi obupangisa ennyumba etegerekeka oba okubeera nga alina okuba nga alina omulimu n'embeera endala ezifaanaganako bwe zityo abalungi abakkiriza entegeera eno si ntuufu wadde nga bannannyiniyo bagiyimirirako nga bagyewulira nti ntegeera ntuufu n'entegeera si ntuufu ekontanira ddala n'endaba y'eddiini y'omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam yessibwa ati bwe yali alaba ensonga obusiraamu bukimanyi ti allahu yabusutu rizqa liman yashaau wa yaqdir oweekitiibwa allah subhanahu wataala alina abaddu baagonnomulako emmaali n'abayira emmaali empitirivu wa yaqdir ate waliwo abaddu allah subhanahu wataala baafundiza enfuna mu levels ez'enjawulo waliwo abali wakatikati waliwo abayitibwa abaavu waliwo n'abaavu ennyo b'oyinza okuyita baalunkupe bal waliwo ne gw'oyinza okuyita omunaku abo bonna nga makhuluqaati yamushuuna ala dhahari l ard bitonde biyitibwa bantu bitambulira ku mugongo gw'ensi ono musajja ono mukyala nga baavu abantu abo bonna tewali n'omu obusiraamu bwe bugaana kuwasa
abantu abo na tuwali nomu bwati obusilamu gubugana kuwasa era tuwali gubugamba nti otekeddwa okulinda ofaanane nga gundi olyoko wasa nedda ebbanga lyamala nga alina ekitonde kye bayita omukyala ekiri rede okuwangaala naye mu mbeera ye eyo akkirizibwa okukiwasa Allah murungi Allah wakitiibwa buli levo y'ebyenfuna ey'omusajja erinaagi maakinga ku saidi ey'omukyala nga gw'olabantu waliwo abakyala nga bo tebasongebwako okuggyako babinojjo abali obulungi n'obaawo abalala abali ku levedilla n'abalala bali ku delevedilla okutuusa kwasembayo wansi ng'ojja bulungi n'eggaali omaanyi gakifuba n'ogisimba ku mulyango gw'ennyumba ye ne bamuggyayo nga mugole ne bamutuuza ku ggaali ne bamuvuga ne batuuka ewali akasozi n'avaako ne bakuluggusa omusajja n'avaako ye gwe bavuga ne bakuluggusa omukyala ng'omugole nga n'entebe kwe bagisibye bagisibye ku kkaliya entebe cheya omukyala mwatudde omugole mwatudde ne bamukuluggusa n'omuyisa ku kasozi ne batuuka ku museetu ne baddamu ne bavuga mpaka bamutuusa ewaka mpaka bamutuusa ewaka ng'oyo omugole azze kufumba waliwo omulala tasobola kirowooza nako ye nga levo ye tasobola kukirowoozaako nga tasobola kuleeta mmotoka ya layisi okumunona awo bonna bakyala bonna beetaaga abaami bonna abo bafumbirwa era edduniya ya Allah bwetyo bwefaanana edduniya ya Allah subhanahu bwetyo bwefaanana si Uganda wokka aa ne mu Amerika bwe kityo waliyo abaavu balunkupa abankuseere abasembayo mu ggwanga lya Amerika ate balina abakyala balina abakyala nga mwavu asembayo ali fulaati ate ng'ayina mukyala we be bawangaala ne bazaala abaana ne bawangaala ne bakola famiri ne bafuna abaana abazzukulu omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatulekera obujulizi mu ddiini eno ey'ekitiibwa ng'obujulizi buno bwakanga musana bulikkiriya bulungi nnyo ku masala gano ng'omutwe wabeera azibirizza reizi z'obujulizi buno zimufumita amaaso n'abulaba nga butangaala olw'obusufu bwakkiriya bwabwo bwe buwulire ggwe ow'ekitiibwa omukkiriza nabbi saa sallama lumu aba alimba sahaba be nizireeta omukyala bwe yatuuka waali Abu Hurayra agamba nti faqaama tawiila neyeesimba bulungi amakulu bino yabyogera talyawo nti yajja n'atuula oba najja la faqaama tawiila yayimirira bulungi nnyo butengerera n'agamba nabbi yali atudde mu basahaba be n'agamba nti ya rasulallah owange gombaka wa Allah inni wahabtu nafsi lak ya rasulallah nkusaba ompase Abu Hurayra agamba nti farafa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ra'sahu nabbi kyavaasitula omutwe n'amutunuulira ku lwaggulu nassa omutwe wansi n'amukyusa n'amuggyako amaaso n'agenda mu maaso nekyali akola omukyala n'asigalawo ng'ayimiridde sahabi omu mwaba bali nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yalaba ekikolwa kya nabbi sallallahu alayhi wa sallam ekyo yakakasa nti nabbi omukyala tamufunye mbwetaavu bonna ate nga ye alaba ekyo kyengera kyamaanyi singa Allah amuwa omukyala afaanana ng'oyo kyava agamba ombaka wa Allah nagati ya rasulallah wange gombaka wa Allah zawijiniha ze mumpe illam yakun laka biha haja kuba tumwetaaga zawijiniha ze mumpe nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'ambuuza n'amugamba nti kikyogenda okumuwanga amahale musajja n'amugamba nti ya rasulallah silina kantu konna okujjako izaari haga enkutu yange eno ate bwe njimuwa
ngenda kusigala bukunya. Bwenji kwata nenjimuwa, ngenda kusigala nga sina kantu konna. Nabbi n'amugamba tambula, genda ewuwo, gwenoonya ya kantu konna. Rawi wa haditha agamba Abu Hurairah, fadhahaba, omusajja natambula n'agenda. Falam yajid shay'an, n'anoonya teyafunayo kantu konna kasobola kuleeta, n'ogamba nti kaakano nkawadde omukyala. Bobo ina ebbakuli yo jano mkati ya Rasulullah muwadde bakuli. Bobo ina ye nkumbi yo jano mkati ya Rasulullah nkumbi yino. Bobo ina ye chintu chone chosomolo ugi chichono ya Rasulullah. Agan fadhahaba faraja na agenda na akumao na mugamati ya Rasulullah ma wajadtu shay'a sina kantuko nakenda beke nsuwa kumicharo. Nabina mugamati idhahab iltamis walau khatam min hadid gendo ononye nebikanabira kaweta nga kaweta ako kachuma ye cheapest ring ye ring esembe okube ya rayisi chuma bu matemuli meto ndale ya bei wabula baka shape nganga mpeta gendo ononye nebwebera mpeta ya chuma omusajja na agenda na anonya na kumunagati ya Rasulullah sifunye. Nabi sallallahu alayhi wasallam anambuza namgamati hal ma'aka shay'un min al-Qur'an wa inay shirika lati waqata min al-Qur'an namgamat nam yu Qur'an ina kin najiku atamu yo chechi chi waqata umsaja namubulira nabi namga zawwajtuka ha bima ma'aka min al-Qur'an umcharono mukuwadde wa Qur'ani jolina wano tegitegeza nga abambwe bakitegeera nkyokkirizibwa okujja n'osomeramu omukyala Qur'ani ntige mahare la wabula wano kyetuyigawo manfaa nkyokkirizibwa okufumbiza omukyala nga mahare gaweereddwa omukyala oyo manfaa kintu kya mugaso naye nga tekiri fiziko nga ki ng'okubeera nti nno ajja mmusomesa Qur'ani ng'okubeera nti nno amugambye ajja kumuweerera amahare gamuwala wange ojja muyigiriza ekyalaani wahakaza ekitwa manfaa manfaa si sente ziri fiziko z'omuwadde oba lugoye oba kinedda wabula ojja musomesa ekitwa manfaa amahare gasobola okubeera ain ate gasobola okubeera manfaa obujulizi wa manfaa ye hadithi eno si nti amusomere musomesa Qur'an la wabula ajja musomesa Qur'an ge manfaa omchalo gaje rufuna musajjono gabiri maharigo mchalo oyo hadithe no ibadallah erikiri ya burungi nyonto omwavu runkupe omunku sere awasa teyeta ga kunyonyola nyo teyeta ga jigazia omusajja ali mu mbere fanagana ko bwekyo nabbi sallallahu alaihi wasallam yamuomchalo omuchalo ali omusajja ali mu mbere fanagana ko bwekyo nabbi sallallahu alayhi wa sallam ya muwa mchara umbaka yanyini alayhi sallatu wa sallam Aisha agaba kana yamurru ala buyuti rasulillah sallallahu alayhi wa sallam alihilal thumma lihilal thumma lihilal wala yuqad fi buyuti rasulillah sallallahu alayhi wa sallam annar umwezi guwabo nekanga neguddamu neguboneka neguddamu neguboneka nyumba ya nabi sallallahu alayhi wa sallama tekumidwa mumuliro bimana nga tebafumbye umwezi neguboneka ezuna kumia kumia asatu nga tewali no mbacharaba nabi afumbye nima kwa to umwezi ugo kubiri nga tewali no mbacharaba nabi afumbye nima kwa to umwezi ugo kusatu nga tewali no mbacharaba nabi afumbye chintu mnyumba Urwa ibn Zubair chafambuzat ya namugati ya Aisha ya umma kubanga abila mama we omoto namugamba nti madha kuntum taakulun mwali angachi namgat al aswadan attamur wal ma twali ange bidduka bwebiri amazzi ngatulira ko kumazzi entende makulu twali ange entende ndibinyogereza ko amazzi bawula bagamat al aswadan okubite bidduka bwebiri mimbabi taglib kubanga amazzi siga black naye chikirizo mu warab okwata ekintu ekitono no no chizi no
n'okimizisa ekinene kati ente endoroka za black zaamira zaamira amazzi kala yaazo yamizisa amazzi mu njogera nga bw'olaba nti nno omwezi n'emmunyeenye omwezi n'emmunyeenye oba katugambe Abubakari ne Omar baitwa ani baitwa Al Umaran ninga bategeezaki Abubakari ne Omar baitwa Al Umaran wahakada kakati mungeri yemu Aisha gamat al aswadan atamru walma atamru walma chikulaga nabbi sallallahu alaihi wasallama yawangalanga nabachara babo mwenda mumbere fanagana ko bwetu ninga basimu nga basimu nyo tuwe nomu kubayi nabuzu basanyifu nomba kawa Allah tabaraka wa ta'ala umugenya jeli nabi sallallahu alaihi wasallam amutuka ko tanarye kantu konna nabi natu nyamba chare bonna wali ayina ya kantu konna ko kulya bonna nga bategezo ombaka gwatumye titibaina kantu konna ka kulya nabi chavaga mbomba sahaba namgamat mayyubayif bayfa rasulillah ani mwete futefu kubera nti achaza o mugenyi wombaka wa Allah omukubasaje namganti za rasulullah namtwalewe ngapita emilide kawoka tunulire embeere eri makaga nabbi tunulire embeere eri makaga nabbi alayhi salatu wassalam thaniyan ichokubidi omusajja yamutwala yatuukayo bali tebalina mmere okujjako mmere y'abaana baabakulu nga baasazeo babyesonyiwe mmere y'abaana ne bakola omupango ne mukyala we nti bateeka omugenyi wali ne emmere bw'etuuka akataala bakakube kazikire babeere ng'abali mu kulya bakwate abaana babeebase beebake baleete emmere badde y'abaana ate bapretendinge ng'abali mu kugirya n'omugenyi ono era ne bakikola bwe batyo omugenyi n'alya mpaka lwe yakkuta n'alowooza nabaana obwedda bali mu kulya bamyankuze ne nga tebalina kye balya namala neyebaka Allah subhanahu wa ta'ala nasima omusajja oyo aya nika ninga embeera yabwe ogiraje nombaka wa Allah tabaraka wa ta'ala embeera ye ogitegedde bal obusiraamu waki wakkiriza omusajja okulimba mukyala we kubanga mu bintu omuntu yakkirizibwa okulimbamu ye musajja okulimba mukyala we omusajja okuwangaliza mukyala we mu mbeera nga amulagange waliwo diibwe natera okutuka diibwe natera okutuka diibwe nga tewali kantu konna yajuuzu fi lisilaamu kikkiriza obulungi nnyo maama w'abaana n'abeeranga mutebenkevu nga mutebenkevu asubira essaawa yonna agenda ogira bwati abayadde ekyanga agenda nga ali lubuto agenda bwati ata omwana basatu bwatuuka naga niyo alabika alimba na buli bitu wali na diibi zonna dudo tugenda myaka esatu kale kati ate ng'afunye ensonga endala ey'okwekwasa wali abadde agumidde ku ddiiru kati agamba nti ngumidde ku baana wahakaza wahakaza okakana nga bafa bukadde ng'obufumbo bwe buli nga bafa bukadde ng'obufumbo bwe buli adilla kathiira obujulizi buyitirivu obutulaga ekyo ithan abalungi ab'ebitiibwa omusiraamu yenna bwe mumulabanga alaza obwetaavu bw'okuwasa temuddaawo gamba nti a taasooka afuna omulimu asooka agire bino nedda mwe mumuyambeko afuna omukyala mumuyambeko afuna omukyala bwe mumala bwe bayingira ennyumba yaabwe asobodde mumugenda mumaaso ngaena kyasobola omuyamba akimuyambe tewali mwe mubayambeko bayingira ennyumba yaabwe ng'abagole buli muntu adde ku bibye temutya nti nno mujja kujja mubasange nga baafa Allah yamanya ebina dilla mubulamu bwabwe ebyo byabwe nekba mumativu nti waliwo famiri ensiraamu etandiseewo emyaka ebiri ojja kulaba akaana akafutuka mu nnyumba emyaka esatu ojja kulaba akaana akagenda ku ssomero wahakaza wahakaza olabe famiri nga weeri bayita muki Allah yamanye iyakun ganiyan au faqira fallahu awla bihima fallahu awla bihima
Allah yamibu atambuza obulamu bw'abantu. Bwe batya abantu batambula, bwe batya abantu ensibe zefaanana ebbanga lyonna. Tetugaana ng'okuyamba ku musiraamu alaze obwetaavu bw'okuwasa. Awona ezzambi ly'obwenzi ne tumuzza mu ddoyiddoyi nedda mwe mumuyambeko. Ayina we yalabye omukyala ye bakkiriza okumumuwa ye mwe mumuyambe kaafu n'omukyala we ebisigadde si yammwe. Ebisigadde si yammwe. Omusajja atayinawo de khatamin hadid nabbi yali alaba nti nno oyo ayina nnyo ekyokuliisa omukyala agenda musuze wantu nga walungi. La naye y'omukyala waali mwetefutefu okufumira omusajja oyo naamu n'abafumbiza ne batandika famiri. Wawulya eriwaayo nanti obufumbo bwabalema? La ithan oyo abeera wasiwasi ate oluusi bubeera bukodo n'obutaagala kuyambagana obuyita mu birowoozo ebifaanana oba ebityo. Haa asooka anoonya omulimu, haa asooka kolebwa. La la abadan. Ekisembayo mu bintu tukoleramu ensobi ennene ennyo ennene ye mwana gw'ozaala okulaga nti ayagala okuwasa ne bw'abeera ng'akyali mulenzi muto ali myaka 18, 19 tayina mulimu akyasoma n'akugamba taata njagala kuwasa. Oyo si mwonoonefu ng'abazadde abatategeera ddiini bwe bamuteeka mu kifaananyi ky'obwonoonefu. Oye mwana omutegeevu, oye mwana munnaddiini yennyini akutte kyawulira ku mutima n'akireeta eri kitaawe butereevu naga taata njagala kuwasa, taata njagala kuwasa. Si mwonoonefu oyo. Omwonoonefu yona awulira nti omwana oyo alina okukulembeza okusoma kuli kwe kusinga obukulu byonna wadde nga ali mu kwenda bw'ayenda ne bw'asoma ayende nga bw'asoma ayende nga bw'asoma. La omuzadde omukkiriza ategeera Allah subhanahu wa ta'ala amanyi bwaki omwana oyo yatondebwa. Ekyo bw'akikubako eriiso n'alaba ng'omuzadde n'alaba ng'omwana we amulaze nti mwetaavu okuwasa, ekyo akigulumiza n'atandika okusala amagezi okulabika nti nno omwana oyo awasa. Omwana oyo mwetaavu, mwetaavu. Ate kyaggambyeko nti akyagala okimanyi bulungi nnyo, okimanyi, okimanyi bwe ky'omutima, okimanyi bulungi nnyo, kyawulira okimanyi bulungi nnyo. Lwaki oyagala lwaki okiwewa n'okitwala kintu kya bulijjo ng'okimanyi nti kasita kiyingira mu bwongo bw'omuntu tekivaawo okuggyako nga kifumi kikyetaaga, tekivaawo, tekivaawo abadan. Kakati ate gw'omulaga nti ayongere agumiikiriza emyaka emirala 8 mu maaso, 7 mu maaso. La kikyagenda okukola, agenda kuwangalya mazambi, agenda kuwangalya mu masturbation, agenda kuwangalira mu bwenzi, agenda kuwangalira mu kutunuulira mu mfirimu ez'obuseegu, agenda kuwangalira ebintu ebifaanako bwe bityo. Kati gw'omusajja ategeera Allah kubanga nange ayogera bino nkimanyi si bangi. Aha, naye gwe akimanyi nti omwana wange ono Mustafa, omwana wange ono Musa yatondebwa kusinza Allah so si kusoma. Okusoma naamu tukyagala, naye yatondebwa kusinza Allah. Kye bayita okusinza Allah kwewala ebiri haramu n'okukola ebitteeka Allah byatubanja. Kyebayita okusinza Allah subhanahu wa ta'ala gwe mulamwa. Okusoma kukulu, salaamagezi ngeri gy'agenda okusomamu, naye kino kituukirize bw'oba olina obusobozi. Kyatteeka mu nnamula y'obusiraamu gw'omuzadde omwana wo bw'akulaga obwetaavu bw'okuwasa, kyatteeka okumukwatirako. Ate oba singa ogaana omukwatirako obusiraamu taata mu ebyo bye bagondera ku muzadde, kino kinene n'ekiwulire bulungi, mu ebyo omuzadde bye bamugonderako temuliimu gaana mwana we kuwasa abadan. Singa omuzadde agamba omwana towasa, omwana n'awulira nti ajja kugwa mu bwenzi takkirizibwa, era Allah tawulira excuse ye nti nagaana okuwasa olw'okugondera taata. Tekirimu ebyo bagonderamu omuzadde,
Sheikh Abdurrahman ibn Umar ibn Mari' al-Adini rahimahullah bwera yogera ku nsonge eno mfatwa ye ili mashuhuru yagamba atya yagamba nti kiri ngango omuzaddu kugamba nti tolya tekiri mwewe byokkirizibwa mugonderako talina right gama tolya kubanga oli mwetaavu eryokulya tolya njalangizi tatolya bannangi ngasano tugambe sita kitawo tolya abadan na kino gwe kitwe kiri kubanga kino kiri ashaddu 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 kigenda kusula muzambye dene tipegeza nakamunake dagala nti abana tebawuliza bazadde be kusonga zo kuwasa la wabula eno namula ya busilamu muzadde okujitegeera olwobunene bw'ensonga eno singa omwana awulira nti agenda gwa mbwenzi wengo gama nedda ayina kusoma nasala amagezi n'abako famire gyagenze n'ayogera nabo ne bakkiriza n'abo w'amahale gaabo wadde ne bamuwa omuwala n'awasa obusiraamu tebugamba nti wajemera kitaawo olina ezzambi abadan wano tewaba zambi ku nsonga eno tewaba zambi ku nsonga eno tekitegeeza nyongero kikkaatiriza nti omwana tateeka birowoozo ku kitaawe ku nsonga z'okufumbula ebbanga lwamalanga wakyaliwo embeera yokutambulizaganya wamu okonvinsinga kitaawo okumunyonyola okumulaga obukulu bwakyo kyekikulembera kubanga omwana okuwangala obunyi nemuzadde kikulu naye tugambye singa omwana akakasa nti embeera egaanye ayina omuzadde alumye ejjiiko n'agenda ye n'awasa obusau tugamba nti wajemera kitaawo yagaana okwasa n'ogaana owasa abadan tekirimu ebyo abazadde bye tuyinako obuyinza ku baana baffe nze kamwa kwogera naawe tekirimu ebyo betuyinako obuyinza ku baana baffe okubalemesa kubanga la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq terigondera kitonde ng'ojemera Allah ajja gwa mbwenzi muzambi eddene Allah tajja mumusonyiwa ntu kubanga wali oli mugondera kitaawo abadan bwekyo nsonga nkulu kadhalika omwana omuwala bwalaga omusajja kitaawe nti taata njagala kufumbirwa omuzadde atya Allah atekeddwa okuteeka ebirowoozo ekigambo omwana kyayogedde tagulumiza nti akyasoma la akubulidde n'amazima kubanga abazadde abasinga obungi mu mbeera eno babeera boonoonefu nga tebakimanyi nti boonoonefu kubanga ye alaba omwana okumulimiriza okusoma kinene nnyo kale waakiri abeere ne relationship n'omuvubuka eyo naye nga takomye kusoma nga talekeddawo kusoma nabeera nga tatya omwana okuwangaala nga mwenzi okuwangaalira mu bwenzi ebbanga lyamala nga ajja asoma ekyo nno kinene ekyo kinene nabwekityo omwana omuwala bw'aba atugambye nti ayagala kufumbirwa taata njagala kufumbirwa omuzadde tekedde okuteeka ebirowoozo ku nsonga eno kyokka ye omwana omuwala talinga mulenzi kubanga tasobola kwegaba ate ye omulenzi ye obufumbo butuuka bulungi nnyo mathala omulenzi ali South Africa eyo kitaawe ali Uganda n'afuna omukyala n'amusiima n'agenda mu maka nebamuwa n'atandika obufumbo nga kitaawe talina kyamanyi obufumbo butuufu tewalina omundooza ekyakirinako na mpawamu mmwe oba kibuusabuusa mumwe bufumbo butuufu saate omwana ayina gaiwa kitaawe naye kinga taataagaana nedda olina okusooka okusoma mpaka ng'otuuse mu univasity mpaka ng'otuuse ku gundi omwana ng'awulira nedda eddiini emugendako agenda kuwangalira mazambi taata alumye ejjiiko akkirizibwa ensonga okuzongerayo mu bakulembeze b'obusiraamu naga ti abange njagala kufumbirwa sikyasobola kusoma njagala kufumbirwa ate abakulembe b'obusiraamu bateekeddwa okulamula ekigwanidde okulamula mu nsonga eyo ati ekimanyiddwa obulungi kuyita taata mukonvinsinga bw'agaana ennamulanga efuluma era baddembe okumugaba bo nga bba abakulembeze b'obusiraamu ensonga zino nkulu ibadallah tuzitegeere nkulu nnyo okuzitegeera saba allah subhanahu wataala tuwa omugaso muzo wafaka llahu ljamii lima yuhibuhu wayarda walhamdulilahi rabbilalamin.